singa kalaamu banga anti bagonza nza sikali wawo ne muggalawo saawa emu nga munyuse nze mba nvunaanyizibwa ku buli kiri mundo kikuuma nga kiri nga bwe kiteekeddwa okubeera era bwe mujja saawa emu nga tekiriwo first suspect nze kati ba first suspect befuulidde mu kitinga embazzi kubanga poliisi ni bali bakutengayo kugambye bonna abali ku security lwaki bino bibeerawo ne batta omuntu omupaka ku bantu 30 bannayuganda ne bafanga mu muli awo mutunu na butunuzi Segirinya yali badde yakuteddedde abapoliisi abo b'omu Masaka bonna ngombaka parliament Uganda Byogere. Kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yonaje sinzira okubate ngo tulaba nkubirize subscribinga okusharinga commentinga sakolo kunyisa mukutu gwa Uganda Byogere atugamba ntwi naye mu bulimbeera eyokola analysis okutandikira ensonga kugoberera ensonga sakolo kuwa emboze sali za bulijjo tubeera fenna nze kakalaamu de answer tusinzidde bukoto wano mu ku UPRS kitebe kye nabagamba nti kigezaako okubate nga oba ekitongole kigezaako okubate akiyambako abannabitone abayimbi abanakatemba mu kugezaako okubate nga babasololeza ku ssente zaabwe n'okubaterekera ensimbi mu ebyo bye baba bakoze ebiyize byabwe ne bazitereka bwegabaga bawedde mu ddeeyo ne bafuna engeri gye bayinza okubate nga babeerako n'akasente mu ngeri emu oba endala so okubiriza abayimbi bonna gye bali wanabitonero na gye bali so okubate nga bakyalirako ekitebe kya UPRS wano ebukoto musobole okubate nga babayamba n'okubawa guide ensi yonna wemuyinza okubate nga mulya mu bitone byabwe otuka ku Radio Simba ng'obuuzabuuza UPRS bajja kubate bagikulagira weri kale tulina banafa aba Bit Square Collection bano batunda ngoye era nga basangibwa ku Gwanda Plaza mu kibuga wakati mu kisenyi awo akumalira ogwo kubiri KP84 ingira mpaka yo mpaka yo mukisenyi kapaka kwa mukisenyi omuli motoka zentebe imirya wimirize ku motoka zentebe awutunula omalira ogwo kubiri KP84 oja kubatengo laba Gwanda Plaza so kwatenga wetu alirwo wambalo buli ku mulembe obwoso kwatengo sabulanga gwa kalimo weka perfume engato ebirala bingi nnyo tulina NHK abo product bano bazigula mu mubiri mu musayi okubiranga bakujja mu bichafu chafu yona mu mubiri atawanyizwa alsa UTI nendwa dezo nazene zisolo kwate azikutawanya genda ku popo oil nga oli ku mitiana road olwo tunula opposite ja kubatengo lengera oba duke liliko NHK abo product ngo eri mu maso oli ku mitiana road onatiro tuka kuchigwa ebuloba awo ngolate tuka kuchigwa cha kumitiana road bajja kwate ngo laba NHK abo product baba kubire oba whatsappinga bajja kwate nga bakutuusaako ebintu ebinabyo na munsi yo na jol delivery weri bakukwate ko Sheikh Zaid Yusufu alomba dua asangibwa mutundwe ku mutundwe ku Kampala University eranga agezaako kwate nga ayamba abantu bangi nnyo abatabanyizibwa ebizibu ebyenjawulo byomanyi ne byotamanyi asobola kwate nga asinzira wani asobola kwate nga akuyamba so mukozese asobola kwate nga akutaasa mu ngeri emu oba endala whatsappinga oba kuba ku ssimu eziri wansi wa screen zijja kwate nga zikuyambako tulina okusula agency bano batwala abantu weru eranga basangibwa kasangati ku MG Plaza ngonatiro tuka ku police station ye kasangati then awo ojja kwate nga okuba bukubi obanga obuuza ku Kuthura agency basobola kwate nga bakutaasa mu ngeri y'okubate nga bakutwalira omuntu ebweru abasajja osasula miliyoni emu n'ekitundu agende kata abakyalo osasula emitwalo etaano ne bakwa national ogera national ID passport ne air ticket bya bwerere osobola kwate nga ogenda n'ochapa waliwo emirimu egiri e Poland miliyoni 8 osasulako miliyoni 3 miliyoni 5 osasula visa esembe dobe tuse n'osobola kwate nga omalayo kati welcome on board maniriza kwenye officially ninapita ku kamera agwe tukola naye abatulaba sako n'abatugobera mu nsi muno ne mugwanga lati Uganda tuline ensonga gye tugenda okubate nga twongera gigazi yaako nomala wati nti yabadde etambuddeko naye omuntu gwe tulina atayinza okuba nga alinaku information ey'omunda n'ey'okungulu n'ogezaako okukubira ekifaananyi nga bwe kirina okubate nga kitambula nkwanirizaako nnyo atiamaani kansala bagonza nze nsinze muganda nkakalaamu de ansa yes, nsanyuse nnyo okubeera ku mukutu Uganda Byogere nate sebo we bali kuweereza ngezaako gwe wekka gwe mmanya breaking egulire kasitoma nga tonaba ku breaking ebisigadde sinza bikirizamu nkubuulira mazima ogamba otya muganda ekyalo kyaffe kiri kityawo tetulina tabu yegwe yalemerako mu mbeera n'osalawo n'ogamba nti kansigale mu bantu baffe asinza butapowa era
baganda bange bapita banjulira yeah ipito yali ku kamera njulira sawa wetu beera mu myale yo mukatanga nitukola chikati mba numba keno mbaka mbaka kalamu akatayi nkateka ku munange eh hey. Noko mesuti geto katwaji jaeri nitujiingiza buli office yo na true kati eri mu state house tena bakukalira mburundi nenga yeah buli wamwe jatuka tulino kukiliza anyway oli na positive bili mukasera kana yes chairman ate kansala empereza abantu ate munnayi kasaba ku obuvunanyizibwa kibinyo bajemera nga twakwata obuvunanyizibwa ntukuwandika kalamu tuweleze ku Uganda Byogere yes sir era nkwewunyiza nyo ba sponsor bonna bakuli wano yo hizo gambo ba wali kodinze okulinga hapo hii kumbo uli live ndi live ze nkwewunyiza musajja gwera Uganda inaba sajja baine bitone yeah Ila kakalamu kulamu bintu vingi masawa. Amambo ni. Nesimi, nesimi, lidala. Kubangi ngeri jogi zoti. Sila baluachi sendezo vulango zonova zituwa lezi. Anyway, newa kumadengo tulaba tulina kaka mwenye mwenye. Ate kusaidi enda tulina yoko ama uli lagendaku. Agageza yes. Kukwate agatu tikide mungeri ya mwenye. Siga kufirwa, bati uruega ama uli lagageza kukwate agape nyinga. Na wade inovida na unakurejo. Ngomaze yeah. Okungamba nti omusango muguwangu ddegwe baba lopa. Yes, first of all, muyisemu biki okutuuka ku musango guno ogugamba nti ogw'okulonda gwo muguwangu dde. Omusango gw'ebyokulonda okusokera ddala njosayoza bannakawempe no bafunye obuwanguzi obw'okubiri. Buli obwasooka bakiggala kati ate ne wabaawo bakidandala bye baleese naye era nabyo omulamuzi n'amaliza nga gw'ebyomusango. Omusango ogwo abantu baali baagusala dda. Ne bagamba nti Segirinya ly'eddoboozi lyaffe. Yombaka gutwagala tushikirire mu parliament. Ile ekyo kyatandikira mu luberebe wali ku musajja wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu yamukwasa tiketi n'agamba nti Segirinya ye musiraamu ajja okukikirira omuntu wa wansi n'owa waggulu mu parliament. Ye musajja alina omutima ogusobola okulabika nti asula enjala omulala n'akola ki n'alya. So omusajja oyo bannakawempe North nga bwe baagamba nti ly'essuubi lyabwe bakituukiriza. Ne twewunya nnyo okuwulira nti waliyo ate petition ate obuyigirize ate era kitukoze bubi nnyo okuba nti omusango guno bagenze okugululinga bwe batinga Segirinya ate bamuteza akalipo k'ebijambiya kubanga twali tukubiza liimu ndowooza nga 10 ez'obuyigirize buli omu mu mugalireko nga tugenda kutandikirawo wenyini waki dandala academic documents sonalebu Segirinya za academic documents tuteke waki dandala awo P1 Butere paka. Okuva ku P1 paka kwa Amsterdam yafunira diploma mu Human Resources and Administration yekyase kya biri mwemu. So musajja muyivu wakuba nti twasala ofe tufokasinge kuweereza abantu kubanga twakizura nti kidandala teyali yekka. Kuba kidandala y'omu ku basajja be twayita nti twagamba nti bannaye mujje ku musango gwa president. Mwegateko tulaba amaanyi gammwe ne ttiimu ye yabaligo ttiimu ne bagaana okujja ku musango gwa President Kyagulanyi. So mba nga amaanyi temwagateka ku musango gwe ate lwaki olemera ku Segirinya nga kiri ku likodi ye mbaka wa Paalamenti akyasinze okukola mu Paalamenti mu nnaku ekikumi ezaasooka. Nati olwo kye bagambira nti yakola ng'ebyo nabyo nanga akimanyi nti empapula tewali. Segirinya avuganyiza ku bubaka wa Paalamenti kino kibadde kisanja kya kusatu. Yasooka n'ajja ku bubaka tebyatambula bulungi. Nako mawo ne bamugiragira era nagamba akansokere ku state hall wano sokenzi gye omusi era kasajja omusi gye ni famusi mu kimanyi bulungi bana kampani ngiri gye bayisaamu na ddala batembe y'abantu bafa ba bulijjo we yamalo mission yeyo abantu ne basinzira ne bagakada mu sindike mu parliament. So omuntu avuganyiza ebisanja bisatu ngera akakiiko ke kamuka musunsula qualification nazi wayo toyinza ganta ina qualification omuntu asaka basaries toyinza gamanti yeye yekolile tima natewa era sawa yonna tuyinza okulabika nti tuddayo tufune endala eza reserve muddeyo tufune eza reserve tugenda kusoka tubayise muzunera cyankozo byo kuba nti yakomye weguru kubanga ekyabadde kiddako kuba kidandala yagala ayononera erinnya lya Segirinya nti teyasoma teyakola ki katwali twagala egwanga lyonna twali tugenda kutalaga gwanga lyonna academic documents tuziwe nga ziringa olaba empapula z'amawulire Bwino aveeyo ateera ekirala kidandala oyo yawonye nnyo kuba nti bamugambye kuliwa twali twagala aliyirira akakiiko k'ebyokulonda yatwamula byagambuka kali emabega wa Bwino akakiiko k'ebyokulonda kawolereza yawangula kubanga ye yawaabira kisagirinye yawangula nga yawangulya ku bitundu 9 mu 5 ku 10
nao wabira nakachiko kebio kulonda katika inza kuoleleza gwe chidanda le ya gwe ya funo vuluwewe nkumi bidio basatu hey, kagena nise Segirinya ya wangula overwhelming mingile era kuka yonge doka kasa nti ye successful candidate era ye MP wa Kawempe North mulingi ya kuoledwa uluna kuregulu na ate fetula banti binobidi mu akagende dili wango wala wango musajia duka speed chikumi mubuweleza unewa galo musala deck speed kumi chiba chibinyo ewe bintu Segirinya vya koze china naewa mwimi yaka kumi na ita ntaso wa biko la Mukwano North mkugambi ewe bintu Segirinya vya koze in less than 100 days newe wa muwa ewe sanja visatu ya miaka kumi na ita ntainza biko la kuwa yewa muwa kechi sanja miaka etano nga lodi kansala so fetulo uzanti lodi kansala amanyi gali matono yali lodi kansala yomami chidandala iye yali lodi kansala na weleza na akula kochi ya kola taina bi yakola Segirinya mu miezi ebiri bubiri byonna yabikoze byekisanja wabula baddaka atagenda kubongera bonus twala bi fire fighting machine ga direta a brigade yeyo aine byalani byasase musajja badda ali mu abadda ina projects nyinge ziri mu pipeline yakagaba segi boxes soba mutwalo mu Kawempe no Kawempe eyo njikira la goya soko jitugamba ku wanonga twakatte yatandika segi box initiative mu nkola yo tumbula chebaita home banking wanga abantu wadde beewola nnyo na dalaba na bantu bafa bombota ne wavaye eri banyuka saa 12 banka katizigalo saa mwendo lwa kafiyu akakaga kafisi zobo mutwalo ngateka mu segi box ninkera dayo ne capital ya muwa kati abakulembeza obetwagala era ensonga lwachi Segirinya kati kabere ba MP cha baludde nyo walwa MP benali mabali mbisanja bina bitano kasaba mulabanga ingira parliament webat basa busa mitwebe batinebagamba nti a respect honorable Segirinya so umwana ngoyo wabavudde myalaje chebando naluwana yali mukubiwa amasimu KAKALAAMU obimanyi njukira enga omukubira nuke nonga nti wai janku simba nti kolina gamba ha KAKALAAMU kanzi jogenda kudamu mukubira ngamba andika borders ya kumbe bambi ali kubigere yakatuko kamocha so wabanga yembaka parliament katali mu parliament chinsanyusa nyo kubanga atuchikira fenana jayo chi era twebaza court era mudda mazima kubanga kinandala yasaba court emukirize amusavingire mukomere kitabye nasabira court emukirize asavingenga atimba ku notice board ya court najja ku court na atimba atena alemera okusavinge omusibe lwachi yalemera KAKALAAMU ne bakukwata ne bakusiba ne bakuteka kumpimo ne waganda uyo muwe bipapula bya bikwate no lemererwa nacho chikolo bo yagala bakuyambe bati ne ndoroza lwachi alemererwa bagonza kidandalanze ndoroza yali ayagala ba maulire I for real eh ala kali agala maulire koze nokutataganya Segirinya alemekola sana chigweko nga Segirinya takoza agambe omusajja na bagamba te yakola chi yasoma ine kiranzo we mu challenging ngira ngawe twaitu kubanga kati yali badde mu 7 kimanyi huni tayina mpapula era ba mu kuba disclaimer yo kutugere masi abantu la kumukutu gwa Uganda byogere ebigambo ebyo ebikoze sebo bwe byogerwa kumukutu guno bya search no mwendo za ya search no mu era nga tulina kansala achikirira Wandegeya Kawempe ku division omukulu amanyidwa nga One National Unity Platform omukulu amanyidwa nga Kagonza kati wadde yagala ndete wano no wenye alemu tukoleka katuti sebo atayinza kujja wabe nali mbati olutya tayinza kujja sogo tulina ne Bagonza ense badde kulaba nnyo mu background nengeri gyo badde yogera ko ku Segirinya for the starters you are you the PRO of Segirinya you are the best friend or you a brother kubanga mwina nenge je mufanagana na obo oli yao eh wakubanti kadiye obuwanvu onanze na butu wawe obuwanvu zene na butu wawe naye chiriwo Segirinya KAKALAAMU nga woli ne Peterson nti muli bwe muti omusajja yo Segirinya mu 2014 we na sala oncha nyinge status quo ye gwanga Uganda nabe mu kubasajja benda bidde kabalwanyi abatekiriranya ata abali consistent nti ali kumula magwanchuka chuka sajjo ne mwagala nnyo ate yabera ko mu kitundu kya Katanga mu geto jenkulidera jembera so mumbere fanana ko bwetyo yampa nnyo inspiration natambula olugendo lwe mu kalulu aka 2016 na wangulo balo di kansala nze nali nze ku LCP di kansala ne si wangula ne nankwata ko ntubera mu activity nyingi era nzijukira activity yali eyamaanyi emisinde gy'oku parliament sebo nalina omukulu oyo nga tugamba nti tebalina gikwatako kuba ne bino byonna ebyo Bijambiya tebyali baddewo singa tebagikwatako
singe ntebe yogebe wanga mizamu kati ajirimu yoyo mukulembeze banda Uganda gubakiriza mwira guberondedde ere misinde ejo kolo namanya anti Segirinya talent yenda la singe gwanga lino lyavizula mangu abantu yali badatu chikirira mu misinde je Olympics yakuleka muganda wange buli omadde ache kinga katambi ako mukujiko atako kubanga twali twina activity endala satu atwaga atugabe liboni ku parliament tuvao tuzisule kuseta usinga ebisere ebi nakaserawo eyo entebe nayo tulino twali tulino sula yo katuvao ate tuzize mu butali era nitandikira ku parliament kolo ababaka twazi batera ku entrance nga buli omuntu mugamba ogwawa ubo yina okimanyi toli kusaidi abantu liboni tujagala ku mutwe era emisinde gye yawenyuka niwe yayita na kati abasirikale abamugobola kabakyali ku bitanda kubanga omusajja yawenyuka so yo Segirinya omusajja jana ajayo message in a dramatic way nenge yise Martin Luther King yagamba nti at times kiba kirungi oba kiba kyabuvunanyizibwa okudramatizinga activities messages obola okuyita naddala ngaolwanyisa nakyemalira so Segirinya yalaga obutali mu mativu bwe era eyo red ribbon demonstration yaliwo tumulabye nga alombeddwa nyingi era ne zivaamu ebibala omusajja yalombeddwa eyawukanya mama mbaba ziri mu 7 era na katika bwana ngu buli omu teyesiga munne eyedduwa Segirinya yagira era yali akuli kamula lyo yamulimbira emyezi ndoza gyalinga esatu n'agira bulungi nnyo ati nga balagala okugalera edduwa kamula mwena mwagiraba so oyo Segirinya eyampa inspiration na mentoring a politically akalaamu era nawe ntegeredde ku Segirinya abantu ne bandika mu wesige before kuwa ngochali ngobachi amani mulio bwaso kachali deko geta aha ndio kanzanga mu geto za katanga ya so Segirinya wotuma ngatu na bakulembeze nga Segirinya babobi wine abakwata ko ne batulaga nti abo kulembeze ferero wetu liba Segirinya ne namu incha mugena tusavinga babagonzo bakakala mu incha mu mujo tusavinga so omuntu nga oyo toyinza butatambula naye atena ndago baseruganda zeri bankwata ku demonstration ya Free Bobby Wine nga bamukwatidde mu Arua musajjo yankyalire luzira nampe ebikozesebwa eluzira naline mugana ensubuga Muhammad batukwatira nga tugamba nti Bobby balina omuta so omuntu ng'oyo akubeerera mu kiseera ekizibu naawe oba olina okumubeerera mu buli mbeera tuli ba comrades mu struggle kumpi tulinga baaluganda era njagala okulabika nti nsaasira famire era ejjo saasobodde okujjano nga sina amaanyi kakalaamu kubanga omuntu nze Segirinya gwe mmanyi obulungi gwentereyo n'emikono ebiri nti bagijjeeko wabanga ali mu by'ebijambiya neewunyiza nnyo okulaba nti tetwasobodde kubeera naye omusango baaluulinze era singa omusango gwe luulingi yamusanze bweru muganye kakalaamu gambe kyetwadde tusookerako nabadde mugambye nti empapula zijjeeyo zibeerenga mawulire ku buli street ukoti au nayo waba kidadala mu constituency ku state square ayite parliament kubanga kyatambula nnyo so mumbere fananako bwetyo kyannaku kuba nti twali naye ku Monday Masaka ngagenza okwe reportinga era lwali lutalo okulabika nti adda naye eggulo lwe yagenzeeyo obeera naye ku before yes amawulire ago agali sivinga yakatonya wanaitu wagategeera ag'ebijambiya yes olwedde yagenda message eyo mweri yali heartbroken mulabanga atandika okukaaba kubanga muganda kakalaamu teri kirumanga kuwayiriza kakalaamu oli bwakira n'agamba nti oyo bagonza tumumanyi mutemu kinene nnyo kakalaamu ng'olina emikwano kakalaamu ng'olina abaana kakalaamu ng'olina abantu abakwesiga kugamba gw'oimaginingamu ko stigma omuntu gy'ayinza okuyitamu psychological tocha gy'ayinza oyitamu kugamba nga bamusiize ekifaananyi ekyo nti mutemu ate nga si bituufu kubanga ku mande wetugenda yeyanjule ekyasooka otumalamu amaanyi deployment empitirivu gye twasanga ku Masaka police station mwena gye mwalaba ne bakwata ab'ebitongole by'okwerinda bonna abalwanyisa obutujju aba military police aba UPDF Uganda police nayo yaliwo aba FFU nga webali aba anti-terrorism bonna abalala nga tulabako maaso munye zino nga zetulabako ne tugamba ono lutalo emamba ne ziziba amakubo agagenda we Masaka bannamoli ne babagaana okuyingirayo kugamba ne batekawo embeera oyinza okugamba oba ensi egenda koma naye era ffe ne tugwamu nnyo amaanyi era twali tunyumyamu mu mmotoka naga nti muganda wange abasajja bano okumanya
bibakola byewunyisera fe tubewunya nnyo kuba nti toyinza ku deploying abasirikale basoba mu 12 e Masaka okuba tebadi batandika ku deploying ngo yingira Masaka unanga ku makubo tujja tulaba abasirikale nitugambe no deployment kweli babanga bagala ettemu ly'ebijambiya ligwe mu Masaka teyinza kumala ayingira ne batugana fu kugendera kuna bantu tujja kukiriza council we baligo team okwali honorable Malende ne Lord Mayor Chitibwe Elias serabe bali nyo kulwana then neba honorable baba bibi tugambo ite tujja sika mugwa era twali ndao tetwava we Masaka paka sai mu kitundu ze baba bawera mu bond olo ne baba gula ke misango esatu ejo kutta buli omu no musango gumo go kugezaako okutta emisango ejo muganda e Kakalaamu okusinza kusema teeka bakusalira gwa kufa they are punishable by death sentence over life imprisonment atenga omusajja Segirinya kiri kuri code nti yasinga okuba ne conduct enungi taina criminal record mbi yonna oba conviction iyo nayo songa lwaki esimbawo kuba omukubu kwa kulizo fa besimbawo tukiriza oyina okubanga tuzanga ko musango oyina okubanga tusingibwanga ko musango oguli criminal no serving kibonereze kisuka emyezi mukaga so bwabanga amaze emyaka kumpi abiri ali mu luta lwanchuka chuka nga temumusingisa ko musango na kuba bamugudeke emisango miyitirivu Segirinya bondi ewuwe mu archives bugenda yo limu neri muziri eyo naye banonye bamusingisizo musango nga tewaba bujulizi kubanga kyewunyisa omuntu oyinza musingisa musango gwa kulwanirira bana Uganda abanyigirize batu bamulaba nyonga alwanirira batembeyi tumulabe nga alwanirira rule of law tumulabe nga alwanirira abantu bano ababulijjo kukozi nyingi mwamulabanga agamba nti omuntu alina kusasulira TV hati abantu muganda e Kakalaamu gw'omu ku bantu abalina leading online shows naye omuntu asinze okulemererwa okugendako olw'ensonga nti embeera y'ebyensimbi omuntu ayinza okubeera wano ng'agamba nti anandyagadde nange ntuninga embeera informed kati twamulanga y'omu ku basajja abaali bagamba nti digital migration ejja naye omusolo gwe mugiddaddeko mungi sigukkiriza sikkaanya nagwo so oyo ye Segirinya yonaabiyiseemu naye mu mbeera y'okuba nti yapatikiddwako emisango ejja nagomola ena for counter capital cases tetwalabye nga waliwo ekitali kituufu ndabanga ogwasoga mwagende Masaka yes nalaba afulumayo atadaye atya yasula mu Masaka kuulu ati twali tutinza kusula Masaka mwako mawo kwa kati Masaka bo osula mu bayinza okera ne ba ebijambi ane byeto lula wasuze unane bagamanti huyu yasuze wabisuze kuluno yes komanda yeye erao twetwalo anenyo ne bamuta kuulu ku bondi ne tugenda wa honorable Mpuuga lead of opposition nitulabika nti twete kateka tudde mu deni era twavaayo naye naye yali mweralikirivu nga bamuwadde essaawa mukaaga enkeera abe nga alipooti nze ku misango egye namugane Kakalaamu tebayinza kugulako olaba owulira buwulizi nti bakunoonya n'osattira ate olwo emisango egy'okutta kubanga bino ebintu gavumenti ebitutte ng'ebyokubalata naye obulamu bw'abantu bwagenda amubeera wano nga bagonza wafiirwa taata oba maama oba muganda oba kojja oba owooluganda lwo e Masaka n'owulira nti sawa zino asose okusongebwamu oluno e Segirinya oba oyagala bamukuwa omuli obufifi naye nga si kituufu so ffe kyetugamba nti enkola eyo si nnungi ey'okusibako abakulembeze matu g'embuzi mubaliise engo kiri ku likodi nti security y'eggwanga Uganda yesinga okugenda mu ssente mu w'omusolo empitirivu era ne mu budget ey'omwaka guno ogwa 2022 security yatwala obusirizi obusoba mu 7 trillion ezo ssente abazisa be Basegirinya ababaka ba parliament okujjako nga bamulanze kimu kuyisa ssente okugenda mu department ya defense Segirinya yali badde yakutteddedde abapoliisi abo b'omu Masaka bonna ng'omubaka parliament kubanga parliament siga ya gavumenti erikola mateeka bwe kiba nti Segirinya yali ku level ekwata mmwe kennyini mwene musalo mumwesooke ne musalo muveeyo mwami enanga mazima gennyini ndi muswavu nnyo gyali omusajja oyo n'ovaayo gw'olwokuba amanyiro okuwandiikira ebintu osome
no somanti kakati babadde ba planning ile no babadde bafujirira basubiza obugagga bugagga kibasubiza so fetuloza anti bino bina bili planned era si bitufu engalo za Segirinya njerufu za Alan Sewanya na njerufu era ekiba kwasiza kwe kubanti babadde bagala baffeyo nnyo balondoole ani ali emabega obutemu buno KAKALAAMU kimanyi bulungi ndi ssentebe w'omukatanga mu geta wasinga bumenyi bwa mateeka ebbanga lye mbadde mu office tewabadde capital fence nage olw'ensonga nti nga abatuuze twatulamu ne tulowooza ne tugamba nti aka tufune olukiiko lw'aba kumi bafaaba ekyalo KAKALAAMU ne baba bava ku simbo bava ku programu ze zino eza Uganda Byogere sawa ne ziba musanvu n'atuka mu kitundu awo mukatanga uli aso kumanti ono KAKALAAMU mutuze wafasula kulumu namba bweti ne bakuwerekera n'otuukawo ne bakugwako ng'oli aido oba olabika okumenya w'amateeka ne bakubuuza buuza awo nga balaba statement zote zikwatagana nga bakuhanding over eri abo bekikwatako ab'ebyokwerinda kiyambako nnyo kubanga ono omuntu abamanyi abatuuze b'omu kitundu ezo zimu ku approaches zetwadde tusuubira security okukozesa KAKALAAMU mu mulembe guno ne olaba Bijambiya ffe tugamba nti bali sose ne bakwata buli RPC buli DPC buli OC station abuli OC police post buli diso buli giso buli piso buli riso ali mu Masaka beba first suspect olw'ensonga nti Ebijambiya bibeerera mu budde bwabwe Ebijambiya feza yasooka ya 2016 kitekesawo curfew security so from 7 wekiba nti security obwo budde bwayo budde bwa security paka sa, kuva ku saa imu ya kangwezi paka sawa 12 ez'okumakya lwaki obutemu bubaawo naddala mu kitundu nga Masaka eno mu kibuga oyinza ogamba nti abantu basula batambula tambula essential worker bangi bannamawulire bangi n'ebyalo ebyo ssebo waliwo olotera ovuga emmotoka ekiro n'osanga omuntu saawa 8 ng'ali yekka mu kuba atambula kisoboka mu biseera ebya kafi omanye emigga egiri mu byalo ebyo gye bakuba abantu abantu emiggo gye babakuba saawa ziba 12 kitundu nga buli omu ali wuwe waka olaba tebeera biseera bya kafyu naye ng'oludde beebaka saawa embalinga nkoko so essaawa ze beebaka enkoko oluyingira nga nabo baggalawo naye bwe kiba nti mu budde buno saawa zino mu budde obwa kafyu mwe batira abantu musooke mukwata ab'ebyokwerinda bonna bekikwatako mubaggyeko statement muyizano kizuula nti bwe muba interrogating ennyo bwe kiro olumala okuyitaayitamuko ne bakwatayo piki ze bakutte nga bagende waka beebaka nakyo kiviirako okulabika nti kikola kiba bantu baffe balugulamu obulamu ekirala omusirikale yenna oba ow'ebyokwerinda ayina kasaala gajjalira omulimu gwe nga we tuli wano ku UPRS singa KAKALAAMU banga nti bagonza nza asikali waawo ne muggalawo saawa emu nga munyuse nze mba nvunaanyizibwa ku buli kiri mundo kikuuma nga kiri nga bwe kiteekeddwa okubeera era bwe mujja saawa emu nga tekiriwo first suspect nze kati ba first suspect befuulidde mu kitinga embazzi kubanga poliisi yini bali bakutengayo kugambye bonna abali ku security lwaki bino bibeerawo ne batta omuntu omupaka ku bantu 30 bannayuganda ne bafanga mwe muli awo mutunu na butunuzi nga buli kye mukola poliisi evaayo buli lwevaayo okwogera egamba bannabyabufuzi babagonza be bali emabega baSegirinya baalanise wanyana era ffe twakimanya nti kijja bwe kiri ate mwewuunya nnyo okulaba nga naffe babagonza batutadde ku bisanga ebyo kubanga batuse bagenda kugamba buli yakolako interview ne Segirinya naye tumwetaaga buli abeera naye tumwetaaga era ffe twagambye ttiimu yebeere vigilant nye ya Honorable Segirinya kuba ebituuse basobola okukera campaign north hospital ne babisuulamu ebiyitirivu Ebijambiya era twagala mangu nnyo CCTV kamera zagenzeeyo dda kubanga tukooye okutufuleminga n'ebigendero eby'okutukyayisa n'okumalamu abantu baffe amaanyi abadde batulinamu obwesige era njagala okukuma bannakampeni north nti amazima n'obwenkanya gajja kwolesebwa era gajja kuvaayo amazima gasigala amazima obulamu bw'abantu bwe bwe bwandibadde bufa nga waliwo all about flaming lwaki abantu banja abafudde KAKALAAMU omusajja akugamba enkoko kyasobola okukola kugira tasobola gisala tayagala kulaba musaayi kye kyamukozesa eddwaliro lya campaign north hospital kati bo balabye nga ebintu byakola biva expose nnyo bibalabisiza nnyo kubanga ye musajja ye mbaka paalamenti asinga okusaka mu ggwanga Uganda Segirinya kati ye mbaka paalamenti asinga okulobinga so baagala bamubeeze mu bino kati eno petition wuyo mwalaba baagezaako okumuweera obutwa ekitalya mungu n'asaasira busaasizi era mu kkomera lirimu gye bamuzizza bamutuuta ekitalyera bamugye Masaka ne bamutwala ekitalya era yayungudde neziganga ategeeza abamawulire ku mande nga tuli e Masaka n'abagamba bannaayo ekifo kino oba kye mwagala mu kitwale mundekere obulamu
kubanga abantu bange mbadde mbalwanya mbadde mbaweereza nga sina kifo bache mwagala mukitwale mundekere obulamu kubanga yesegirinya okuweereza abantu mu butuufu bwabwe ye kyasinga okwagala era lyessanyu lye Segirinya asinga kwagala era singa obadde naye mu interview saawa zino wali badde kakalaamu n'ebyokubuza bivuddeko ng'enseko zokka ze zikutta kubanga musajja ayagala nnyo akulabika nti abeera happy buli time. So embeera eyo gye tulimu naye twagala okulabika nti tugamba security eyeddeko ezzeewo enkola era eya community policing enkola eya poliisi n'omuntu wa bulijjo abantu bafune amawulire bagaleete eri be kikwatako era enkola eno gye bagamba nti buli gwe bamala okutema ebijambiya n'afa ffe tugimusubiza miliyoni 10 tugenda zimuwa mazima eyo enkola eba promoting a crime oba eba ekendeza crime eba promoting a crime. So ebintu ebyo tufaayo ne tubyogerako ffe babagonza basegirinya nga bagamba bibali emabega w'ebijambiya. So ffe tubagamba nti omusolo gwe tubasasula mungi ng'omulimu gwammwe primary role ya security kukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe kukuuma bannayuganda n'obulamu bwabwe kubanga ddembe lyaffe okubeera mu ggwanga eriri secure. Era ffe tulowe tutunuulira ennyo watugamba nti kino kiri planned lwaki kiri mu region ya central lwaki bataba central ne bakwata aba central nga ba suspect ate era ne balabika nti bamaliza bibavunaanye kubanga ffe tulowooza nti abe UPN central region twa performing kumpi 98% so nga lwaki ffe bagala ate basiige nziro balireetinge ku bikolwa bino eby'obutemu ffe mu Uganda empya tugamba teri mu na Uganda enakufa babulaga jabu lw'abasirikale naye mu ssaawa zino wenjogerera abasoba mu 3 bafudde tewali alipoota n'emu yavuddeyo wabula omulimu omukulu gwe bakola kulabika nti babijweteka oba babipaatiika kubakulembeze abantu be bateekamu obwesige njagala okusaasira famili z'abakulembeze njagala okusaasira abantu aba balonda bakyala baabwe imagine Segirinya omusajja yazuukuse ku lwokubiri n'asiibula muwala we Nagirinya teyazze waka agenda kumala ennaku ezisoba kumpi mu 18 kwa remand ekitali sije emyezi nga mukaaga ne Christmas yonna yaliri omusajja omuto omwaka ogujja mu lwadde abadde alina okudaafu ne treatment era tusaba ababaka ba paalamenti baveeyo nnyo ku nsonga eno kubanga muyinza okulooza kiri ku alani na Segirinya enkya ne kidda kummwe bwe tuba tutereeza security eggwanga Uganda nga ddala ekigendera kugitereeza ebyobufuzi byali badde ttali ebyobufuzi byali badde ttali kuba abantu be batta tetumanyi wa gye bagwa politikali aba batta tebasinziira kulangi ya byobufuzi bati ayinza na kufa ku byobufuzi just for exactly so lwaki yabalufi kye tusaba muganda wange kakalaamu baminisa bave mu kubala ata okugamba nti gwe n'ojja ku national media n'ogamba nti NUP yali emabega w'ettemu lino era twakitegedde intelligence tugisasulira ki budget yaffe ennene egendera ki ku intelligence ne security ne defense novaera n'okitanya bulungi nti abapulaningira mu ndeeba bakola ki kati ku polisi kyatwewunyisa nnyo era bannaaye abasajja bano oba baalwana biki oba bajje n'amayinja babba mabbe kubanga toyinza kukeera n'ogamba toyinza kukeera n'ogamba nti Segirinya walabika ku saawa 8 ogw'emisana mu Masaka ambulensi yo twagiraba era ebijambiya mu byali bijjidde Segirinya wiki myezi actually nga wiki ziringa kati mu 8 emyezi ng'ebiri yafiirwa muzeeyi we bwafiirwa muzeeyi we maiti yali awo mu mochare ayi mulago bode n'etwalibwa ku olwo lwennyini ezikibwe kuba tubadde mu biseera bya COVID teyafa COVID ne bode ne bagitwala bagizike e Masaka ambulensi ya Segirinya yagitwala eri branded buli omu agimanyi misana tuku ne baziika misana tuku n'avaayo kati bagamba ebifaananyi twabifuna ng'oli mu Masaka kati ebijambi ababikuba kiro oli yaze misana n'aziika n'avaayo kwegamba contradictions nyingi naye tusaba ttiimu yaffe yaba lead council ekolenga bw'esobola obwenkanya bwolesebwe nga bwe baalabise mu musango guno gw'ebyokulonda ogutabadde mu nsa kooti gwe yagobye olabike naye erinnya lya Segirinya mugenda ditereza mutya era ffe tulowooza nti birimu ebyobufuzi abantu nga basegirinya balaba nti abantu babalinamu obwesige babanafuye babalemesa okukolera abantu babalemesa okukolera abantu olina oyinza teeka sira ku Segirinya omusajja yesaba zino poliisi obulabe bukka bwemutuusizaako ekooti zeyuziza bokisa zebayuziza emisipi byonna tabala amataayi ago
kati taya zesu nyona yambale mu myufu lisaa kwanga bayi yava kuchakala nga yalozo baba yuza lwa kala na gamba kangulemu na ye gamba ewo ogenda yo nebyala ntebiswa lipo yalinga chingo yezo koso wabanga Segirinya ebanga lyalwanide nchuka chuka police zemu liyemulemesezo kuweleza abantu ngemu takwankwa do musirikalo luyi ogambo tyanti yali Mabega we Bijambiya so fetusa bo wenkanya bole sebwe era tetugenda kusirika ku nsonge eno tugamba ntwetaga reporter ya matiza kumfaya abana Uganda wala ba mu America ya fomu bonane bavayo so mwe mwinzo okulowoza nti bana Uganda tetula batetegeera naye tubalengera kati sawa zino process chegenda mu mass musaze uye bakire yo dalalum oba banda mateka bageza ko kuwatenga bachingi demo immediately Segirinya kusokera dalale dwaliro ekomera rather ye kitalyo tulina ko bias kwanga jiyagenda nga mulambulunyi navayo nga ali kukagali ne bamutwala paka bweru wagwanga jafuna obujanjabi kyala Segirinya mbaka parliament omulondi bombi nala ni balondi atenga baina mandate ya mitwalo na mitwale jabantu baina addresses kati jebasula constituencies zaabwe ne mu parliament mwenyine baina offices kyali badde kirungi abantu abone babeyiringibwa uti ne bataka kulukayo basobola okweyanjira jeri package kitufu lukivaayo era babagala okulabika nti etemu lino liggwawo eri Bijambiya aba bakulembeze balina okwekoza balina okukozesa toyina oyinza kumanya information eri mukatanga nga tokwataganye naffe abakulembeze oba eri ku bumenyi bw'amateeka oba eri kuki so baba bwe bavaayo bagenda kuteeka ku nninga ebitongole by'okwerinda mu buli ngeri yonna birinnya enfeete ku ttemu eryo era kyanumazeemu nnyo amaani kyannakuwaza eggulo minisita simanya ye muhwezi Jimu Muhwezi we atuuse Masaka abatuuze we bali baliredde muwa information abaka parliament abaka kikoke ebyokwerinda we bali n'agamba nti abaka parliament mwe temuli nze government ye kenyini yagambe ye government abatuuze ne bamugamba nti aleka tuweko abaka ne bamusaba kala abatuuze bamuwe ku information eri ku ground kubanga security etambulira ku flow of information KAKALAAMU otakubira polisi ya kila road nti awano ku simba wali watu rumbye yes. Tibayinza kumanya Yes, so mbele fana kubetu yaba gani yaba tuzo kubako chibogera. Yaba bali ba collecting ada information. Kati oba jeno chi. Teli information kwa wade ba genze kugula ni kufuna information ni bakola report. Irana aba yamalidi zanga aba vode, tababa ze mu magezi, aba tuze nga yubaze, ibigambo yaba kalide kumatama, yaba genda. Luwachi wabazi bali mesa abantu kuwa information, abaka wa parliament ne security. Chigende lwa chechili yao. Kale, bichi alanda, na yesi chemba denja galiza mwere mwene mbeira. Nga anze personally. Na niwa denja galiza Segirinya na avira nga. Yanyumiru wa moko mu mchechu chia lwani redda. Kutuka mparlament na chisi chechi kwecha angwe vera tago vuo. Bulichimuchi haitamu, mchiba anga bachimujuwete kako musasinde konyo. Mungeri ya mwere dala. Era musabira mukama Katonda mutase na timu yonna gye mutambula nayo kubeera nga kyoyogedde kyandiba ekituufu wabanga omuntu omuse kino mutasobola kubeera nga planning kubeera nga atimaatima abantu kitegeeza ne timu y'abagonza yonna eberi mu mbeera bwete so mbasasiddeko nnyo mwenna era mbasabira Katonda abagumye mukimuyitamu n'erinnya weribanga likoseddwamuko nsaba abantu n'ensi esobola okukwata nga bajajingamu mumbere gezaako kubatenge balance nokuya na matu abiri okuulira so sikira bugezi kumacho mutaga na inogenda necho mutime banga lyonna we zeka KAKALAAMU de answer mkutu kwa Uganda BYOGERE njalo kubatenga mbuzi yako kumusajja wafe bamwita Anko Matini abera mu California we banye badai kubatenga otulaba sebo yatuochya yoko era musajja wo pito yo sawa yona Anko Matini ali California yasubiza pita mtu alako ku Serena Bane mweba za kensu. So mgane, oyo Peter kasomu tuwala kuselena nange obontu. So, kasomu tuwala Peterson ya liku kamera. Asiveyo. Mganda wango. Kwa uwa dini embele, katifeba wagonza bata manjira wadu mkatangi. Olutikolu kumera. Nyo imidia mchifochimunga. Tufa wande waga hiyo msajia wadu. Mchifochimene na yengo liko watono njugolo. Oza tu wizo kumera wuka. Oizo ku imidia mchifochimunga. Tufa wande waga hiyo msajia wadu. Statue. Mbelewe ya gare. So. Newe vale nyo vale dalo Yes. So. Tukubuziza kwenye Anko Matini na buli omwageza kubatenga tula mungeri ya mwove ndala.
Saba basi buli wano kula kutenisi yanga Uganda atakumira mpira abankumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.